bagenda kubanga baduka kilomita 73. Taimu yaabwe gye tutaddeo ngo ku breaking record omuzanya asose aino kubanga a making a sure ntakola esawe munechi nedachi katano okubanga tusobolo kutukagana no mutindo gwensi yonna. Mu bakyala bagenda kuvuga kilomita 43 nti abakyala tubateredeo esawa emu nedachika abiri theni nabaliko obulemu bagenda kuvuga kilomita 43. Abaana abato miaka 10-15 bagenda kuba ne activities zaabwe munda mu somero bo bajja kuvuga track. Omuzannyo gw'eggaali gweyongedde amaanyi kubanga n'omwaka guli twagulina. Cycling Academy kintu kigazi kibaamu okusomesa eggaali abavuzi n'ebirala. Ku mulundi guno nzengwa omukulembeze oba ayagala eggaali. Egaali zituuse zeeyongedde okuva ku levo kwe zaali kubanga naluli twalina kwano nga ttiimu y'e Rwanda ezze era twatandikira wano. Nakinku muzannyo gw'emmotoka z'empaka ponsi nolwakati akalangiridde nti agenda kuvuganya.